uzuri mazima kwa kuchana afya nzuri na mazima express badde wano unako lwa lero emirimu jinemye moko katana tona la songa badde wano kuva kumacha John never said na inga I'm sorry naye never saying I'm being disturbed okusinzira ku bifananyi bye nalabye ebya segirinya manyi nalabye bifananyi bya segirinya ne ngamba n'ogamba Uganda tulagawa really omuntu unless when you're not human gota sola utakwa ati wa segirinya ne nabalale ekisa because sino nze nabagamba siri mu nabi abufuzi sagala nyo bya abufuzi nabo basto ntonde wa mukasudio kandi ambandoza kimu kyokka tubadde tutya na Uganda nungi abantu babaddewo batya abantu tu kwegamba tubadde tutya nga buli omunga nsobola okubira muntu omu yenna yenna nga fena wali obaddeka onotebereza ke nsinga buli omu osobola okubira mune n'omugamba wade olumukisaundinga nga kitasoboka but why we are all human beings we are all please you know so when I did fananye bya segirinya really it disturbed me a lot message simu ya enaji vude ko na mangu mwabatira okujja mu WhatsApp ya mwala byinga by sawa nya na bade vude ko because messages abade zitobo zitiridobo nju maru segirinya umaru ani alani so nganzo muntu atali munabi amufuze kino njagala kibasubiza nchiddamu what today walero nakuzomwezi ngabiri mu bbiri omwezi ogomeka Ogwe kumi. What it from me? Nti Alan, ngabiri mutano, bubada mu kujja, ne segirinya. Unless, nga walu ekikyusemu. Naye nga nze never say, nenteza, ningamba abantu abo. Really, nina nangu okulwanako kye nsobodde. Nsaba Mukama Katonda nabo munkwatizeeko mu sala. Naye nga segirinya kye kiseera bannanga abantu abave mu kkomera. Bora le bigere boluli natunulira engeri mama wa Segirinya gye yali ayogera akabamu ne lwale lulu jona tunulide bigere bya Segirinya nga wanise ne ngamba nze siri munabi abufuzi tasobola kungamba mbondo wa nupu ba NRM ba UPC siri nga bana mteso kola bali decent mu government wa ulanze tunulide embera ne ngamba watifu nga nze chakwe bakute nga nze bali mu kunyiga ebiwundu ebyo mukomera nga Segirinya ali bweru na kiraba asobolo sirika oba alani asobolo sirika okay oba mp yena yena asobolo sirika aizo kuta sirika bwabanga asili senze ka kambere example so at least ngenda college soboka chonna baga ndi baba ndi kudadi ngabiri mutano maybe but yeah it will be a Monday I think ngabiri mutano gwe 10 ngenda college soboka chonna okulaba nga Segirinya ne alani ngabiri mutano bafa quote me right now mwabatero kugamba baji mwandigambye lwaki akyogedde ne lwaki tasirise busirisi n'akikolera mu nkukutu bwe nsirika n'ekikolera mu nkukutu mmwe temujja kumanya ate nga bamwe neetaaga essaala zammwe munkwatireko ekibi kye tukola tetukimenya mateeka bannange okukera kumakya n'ogamba oke tusabire omuntu ave mu kkomera tekimenya mateeka era teri ajja kuvunaana agambe gwe lwaki osabira gundi ave mu kkomera no araba ne Yuda Isikariyoti Yesu yamusabira okitegeera bw'olaba na nekonyi alina ba lawyers n'abatta simanyi bodo simanyi bodo nkyeba bebakwata mu makomera balina ba lawyers n'abatugi babeera ne ba lawyers ababawolereza ate nga balawyer bo tebasobola bagamba mwe lwaki muwolereza omutujju lwaki muwolereza gundi eyatta abantu no that's their right so naffe bwe tuvaayo ne tugamba katuyambeko Segirinya ne Alan tumusabira ave mu kkomera tuba tetukoze musango because they're human beings they're not guilty until they're proven guilty so as not waina musango so as ekyo kito nakisazeewo nga 25 kandabe gyekinaso naye quot me right tude nga 22 ngande nakirowoozezzaako emirundi 10 Segirinya teyetaaga kubeera mu kkomera nga 25 kansabe Mukama Katonda kangezeeko ekisoboka era abaana bavuddeyo era ajja kujja wano mbagambe era abaana batebavuddeyo era ajja kujja wano nakyo nkibagambe then you will judge me from there because nalabye you know abantu abamu bogera ekino bogera kiri really banange tukendezeeko ebigambo bye twogera nenda bakatolobwama katolobwama nawe oyogere ku lumbuye katolobwama this message is for you I respect you so much because wampitako n'ongamba nkuzimbire ka TV ko nekolako kye nsobola okuzimbira ka TV naye gw'omusajja katolobwama
tashobora tandika kusaba lumbu yebuleta charge sheets simanyi leta release form iraga mwavude mukomera katulu bwa matalia kumanyi talia akusinga bufere. I repeat, katulu bwa matalia kusinga bufere. My God, wano talia ata kumanyi ntino katulu bwa amu watulimba kuchibumba ntino urwande kibumba no uwala nitukusondela sente no gena katulu niweka vya urwande kibumba. Ebi wawo longo tuwaza ni wawo wanawebame niya kalika theater ko katulu wama I was one of the people nzo mungu wa tuwa raso kaku theater yo inso record wembame ni baba veyo abana baba ni wako la ku TV bwemuza niya na wumu chibina. I was one of the people mwebo wa so kila koko hita nzo mungu wa tuwa raso tulevi untu. I repeat, nzo mungu wa tuwa raso tulevi untu katulu wama nga bali mkumenye vintu yu ne kuyamba ko kubijja mulinga tumiteka mu ngatumiteka ko ewero bwembaga nimba vanyu ogambe ne cholibe tusigomo nayo why bwemaji says no lumbu ye ko jawo simanyo za ko jawo wa wagwa kali wagwa that's full stop. It wasn't tegwali mu tegwali msangoni siwoleleza lumbu ye siwoleleza chi naye tuleme kufuata bizibu by'abantu tutandika okubala ata otegea notandika kugala amasimanyi ampereza charge sheet kati azikuwe ngani gwe kakatulu bwama gwe otonazo otonatuoleza mpakulazo ebbanga lyonna eryo ebasomerako kati gwe otusoofuna otya gasa esoma gwe kati gwe gredi zo za luwasa va mu nsonga bannange z'abantu abakulu katulu bwama abantu abategeera onansonyiwa si bantu bakulu abaana bategeera because gwe oli mukulu naye te obwongo bukyali bwapitu so ensonga z'abantu bannanga balwanirira embeera y'abantu okuba ennungi zivemu otegera gw'oli wa solido simanyi solida simanyi solida gw'obeera ne bagane bali baluwasa mulya ku biiki mweyambula munyiga bafulu figa that's your job bwe tufuna abasanyusa nga lukami naye bwe tujja ku nsonga eziyamba katulu bwa muwanyiziza nnyo for god's sake nze sibangayoko ku channel yange n'ennumba omuntu sogerangako ku muntu. But for this case, when that was mutunga katolo bwama, then banuba dini, simani dini, sava. Na eno bali no ya na simani uchi, lumbuye, agenze, nze nakoza na lisisi, simani lumbuye ba, ya vila, ya mureta, na hako me Rwanda, wade Rwanda, na ingira mu Uganda, na edigere, na ita directity, mbuka kati government enonya kutandika o, tamale mirundi mulala mutwandi na tamale mirundi mulala oba government yagala forming andro mwendo mulala that kind of nonsense muna sonywa neze sometimes bwenda omuntu azanyira ku dembe lyo muntu nze sagala nyo ya bufuzi ne dembe lya abantu dinumira nyo jagala nyo kulabanga at least omuntu bwaba ali mu kizibu respect ekizibu kyali mu ochegera. So awe nkomye point ebadde ya alumbuye okubeera nga akola ki ngava mu gundi segirinya ne alani okulaba nga tukwasizaawo yeso nga lwaki nzize biryo byabaidayo bya katolo bamalize buzi because mbadde nyinzi because guys tuleme kufulabula mu bw'abantu ng'ekyokuzanyisa nze sirumba muntu soogera ku bantu abantu banji banjogerako abantu banji channels ne zivuma ne ba black mail nga ne boogera ku kimba that is none of my business so long as I'm still breathing ebyesibi yange namu naye ate mwena mwe bankuba kyeyo waliwo omuwala gwe batadde mu ku channel yange oba bamuyita god mwerabidde atera nnyo bannange bamusindise ku channel bwe mulaba nnyo omuntu atera okujja nga campaigni nga simanyi mutabani wa president yali Mhozi Mhozi Kainerugaba mutabani we yali mutabani wa president Mhozi Kainerugaba Mhozi Kainerugaba okay amanyi okujja na campaigni nga simanyi Mhozi mbwe mission Mhozi 2021 batanishoteka abantu mu channels era basindise abantu balinga bambega munana be basindise ku channel eyo bata basi ndika ba wala zimanyi batandika campaigningira ku channels banane zijamba blockinga bata nso kusindika abantu simanyi mu Mhozi 2021 Mhozi mission 2021 zo siri munabya bufuzi bo bogenda campaigningira mu Mhozi wa mission simanyi 2020 bichi simanyi 2030 gendo campaigningira ize tebingwa tako siri wa Mhozi nze bana abantu betutunulira bana bankuba kye tebayina na kye bayina tebayina na obani abafunga bote
tebagala nakumanya because tebaina kibalina bakazi batu basaje batu abantu abali wewe kati gwezo campaign inga simanyi muhozi muhozi mwa kumanya na jembe ya mweyo fetuli muna kuya fetuli mukola ki so tole tabi ya mfuzi aba campaign inga kuchana ya mbilekira au sagala ya mfuzi I don't want to know about mission who mwereta besi je simanyi besi je oshegera baba besi je mbalikewa sajileni katemba hawe wanatugamba ready simanyi ready card. Mwinga mwapo kazini wa mafuta, mwapo kazini wa mafuta, mwapo mafuta kushare nje, saga la bii ingira mwe yoyo ufuzi. Mze manye naku yange, aino manye naku. Sini nga wana mamteso kula wafuna sete ya government, mwamu liye msaraji ya mamteso kula, baku wabu kabelu sato kuli mwezi, mwuo. Ayo sente za APC, nezi kubu. Ha, si za APC, si za NRA uni. UPC jawa sete kana chizimbe chini wana babera walinga tebaina na reji chizimbe yawe babera wabatula au neda NRM jo gamba ofisi za waziruda bazimba ati zili mumu NRM ten office na hiyo azicheka mumu abantu mumu tabia no sasa za APC wama ati next time katulinde show yolo alero tumina jisu mabanange show gena ne duka tenga abantu mulie yo mucha chitegera wa house managers WhatsApp abantu bangabali mu America abali mu Singapore mwana I love you so much na imu monegateko tulavenga se girinya ne alani by Monday bave mkomera chile sanyo liyafe siru wakubambo tuliba nupe siru wakubambo tuliba achi ne hile sanyo liyafe okulaba kama teri muna Uganda akaba guwachi ulirotia singa wabade mama una akaba mwujude that's first of all chobo ino kwa mazamu timaza chachisenga kumuma ndi mama wa mtu natuka wali na akaba natandiko kwega hira Museveni sonwa Museveni mwana wange yakole sobi Museveni mwana wange aliwa ati tukiriza tusonywe how do you feel when you human being nze nkaba mango sometimes sagala jo kulaba bintu yanda ku because nkwa ati kwenye na ku mango ne nkaba mango so when second ya boya yali nsiza bate chigere nezi tukira mama yewe akaba ningamba kati mama we ali kuchi what if second ya vunde chigere chone batuko chete mako. Let's join together to take a message to the mother of value. At our good day, let's appreciate us. Until next time, Katrin Desho will serve Kumina Bill. Bye bye for now. You saw you wear a little manibia cola. You're a little manibia cola. You're a little manibia cola. Manang. Manang. You're a little manibia cola. Wali Musoni. Na mujaja makotata wange Museveni nyama munange yali tamanyi byakola sagirinya yali tamanyi byakola nali mujaja byeko manange musajiwe japumulira